Shadia, remember it, I loved you with sincere and the Haji Haruna Ssemakula amanyiddwa nga General Parts ne mukazi we Shadia Nakyese bawanyisiganyizza ebisongovu mu kkooti y'omulamuzi Esther Rebecca Nansambu ku LDC Makerere ekiwadde abantu ebibbo by'enseko ate abandi ne bawuniikirira. Kino kidiridde Shadia okubuuza Haji ebibuuzo eby'enjawulo ku bujulizi bwe yawa mu luwulira lwa kkooti olwaliwo ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno. Haji bakira atabika Olungereza n'Oluganda akoledde katemba mu kkooti bw'abayimbiddemu akayimba k'omukwano kyokka n'asaba omulamuzi bino aleme kubiwandiika. Tajja kufuna muntu alinga nze mu kyekyo kyalabu. I go with about 300,000 shillings, show it in her eyes, I sing for her. How long must I You listen to the meaning of Agamba nti singa waba tewali musajja Shadia gw'ayagala kusanyusa amukubira masimu, omukwano gwabwe gusobolera ddala okugenda mu maaso era nga yamugulidde ne kapyata gye yawandiiseeko amannya ge. Kati you wait, I'll bring those people here at film ojja kuswala emmotoka yajja dda, emmotoka yajja dda, weeri n'amannya kuliko Shadia. Shadia avunaanibwa ne mwannyina Medi Mayanja okwekobaana ne babba ebintu bya Haji ebiri mu bukadde bw'ensimbi 43 akalambidde nti kikafuuwe okuddira Ssemakula olw'enneeyisa ye. Haji alombojjedde kkooti obulumi bw'ayitamu okuva Shadia lwe yanoba okuva mu maka ge era ng'alina okumulondoola buli w'alaga nti wadde si ye mulungi ayitiridde ate nga n'omukono alina gumu. I can sometimes go on my bed and I look there thinking, now Shadia again, and it takes me 30 minutes before I sleep. For me, I want to agree with my wife that I'm very scared of other men. I know they are also rich. They can also give her whatever I give her. So I'm very careful that I do whatever That's they, what she she can said. do for me. You, Yes. you feared and you Ah, yes, very good. I feared. What, Now, I have got. I am not the best looking man. I've got one arm. There are men who have got two arms and they can hold and squeeze her. So she better be careful. Yes. Agamba nti Shadia talifunayo omusajja mulala amwagala nga ye wadde nga azze amuyisa mu bulumi obw'enjawulo ng'abugumira nga waliwo ne lwe yamulaba n'akawale mu nsawo ye kyokka n'atamubuuza gye yali akatwala. Okukuba kutya? Tewankuba n'onjuzayuza engoye ne bantwala Ng'olina empale. nze nanjiika busaazi. Ng'olina empale mu nyumba. Taata wange bajje Taata we najja awaka najja n'agamba ensawo eriruddawo ensawo ya maama tugenda mu kisenge n'oyo. Haji obwedda ava mu kaguli n'atwalira Shadia Kulaani alayire oba by'ayogera mazima meereere. Omusango guddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi guno. Annet Nalugwa yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV e Makerere. So you are going to own these things with my children, but you as being the number one because you knew whatever we are doing.